Inside Story Uganda, real source of political updates. Mizanyo bichebe byabera mu rwandiro muganda kakati mukuru tamari twalifikaga na bazara bazara bidoli bazara zipoti za mukona zinyo na maloko ni amwe na bisi ye ne bakanyuga adofe bazara ba omulongo na bidoli anyafu bazara bidoli mu mukuru ensangi zipoti ne bazukugira jeziri ya sangi ya programu ya nyare Ambo message njifunyi wano okwoli mulongo nakato tewa wensanji akutumide ko nyo mukuru tamale twagenda twete sebidoli bantu sulemo nyogisi kale nse tubakolede mulongo mukoye nokunya mwemisha ndiye kakati balamu lwachi alika nkomboli mukero yubaje yubalamu yeka yes baka shumba jaba wa said nzini nakoli mirwa kamanda ya musuki na okunya mukoye shumba ndiki doli cha muko ya musunde mukunya mugashumba yakamwa sente meka tumula ganga konga alina he Ndisizi kubele kitori chwa mkulu Tufulikane uwa kati Uwe ni God kanoti Gurati chwa kuwa Tekiso waka na mwana uyo Bandi kuwa dina kuse Kira na barabia ni muenda If you wanted to kill me Because you feared that I knew much about the organ trade Nibaba tuwala mwa ISIS Musebe di yaba kulia roi Kalugiri Zange na azoko Ichimirundi Diangwe wambi Wabe watu hita Ala kale kulabo mulambo kizinza mtu kizinkane muri futi bana mu mujoganya abantu Even God cannot reconcile us with umuko You have destroyed my property na barabe bakamba muenda How did you do to come him down Muenda never pursued me Muenda ni muenda si yagatta katambi ako Eh naye yakala kunzita yategera na yakagatta chenkane yakala yuko nkubye nkubye jogo likufumo semunyuma era kati yabudde Kamba budi Museveni amagezi gaina. Museveni azirikurute dizo musicians. Bakezo bani. Mpaka nyama kangero na agenda. Omanyi Museveni kya bakoze. Ezika lya budi enkobe ye busitema. Tojitwala mu National Park ne lera iyo. Efwa. Yamanyi na mevu. Bana baba de bamanyi de sente za gala zabo. Bilioni mukaga kezo. Ziba mu. Oyo afuse. Enkobe ye busitema. Baji tute muzo. Obagala obaki omusajja kuweredewo afronti. Ho. Ado chaddam. Obato chaddam. What if you try to fight him and he invokes the man? Oh. This is public. Kamiliyoni miliyoni ni kuzunzo lufuri. Bwe bali kuzikusaba. This is public man. Niati Museveni azimua. Niati chekubulira. Museveni abako ni zogaba. Is in this saying them. Nkobe yemusitema. Njoba jikanyugira mvu tiki agere mu national park tosobola kuyiga kan you turn against him tosobola mendo seme moyi yakolanga moyi yakolanga bwati moyi yakuyitanga nga mirundi ali bitter why are you bitter do you have a family in Kenya no ugenda ni mukazi wo atenga muyitaina ina mukazi yabafumbira chai moyi yali tayina mukazi Andi mukazi we abakazi bayine bubba n'obujja moyi yayina mukazi we nga bakyasomesa bonna kati kinyata da mugamba tuzine fedda mu ndongo ozine maamange na nange nzine n'owuwo tulagesolidarize meseji mukamu inaga nti kinyata awunye okukadde nagana okuzina naye yagana okuzina ne kinyata kakati ate mwe yajjayo omukazi omulala omukazi amukubateke mu dining gundi Mu dancing hall. Mu dancing hall. Boy, na wera abakazi. Yafata ina mukyala. Ya. Engu musajja ali wa maana. Muyita ina mukazi. Kati yakolanga atya. Tewali facility. Ya mukazi ya mwembara singajjo. Aba bakazi abo. Hey. Akubira no yikuba. Ya gamanti bono ofune ekisingawo ogenda musubulawo. Na yagala akutira. Ya akutira. Abasajja bonna abaavu bakazi be babikola era abasajja bakazi be babavuwaza yes. bwakula bangoli w'amaanyi naye anaye bwofuna muwe tuba waati waliwootawa bwofuna muwe naye ati omujeyo naye yakuyimba esingamu ng'oli muvubuka ye baali bamukwana nga gwe tuyina n'akulemerako is an investment kakati kuba nti Museveni akoze y'abayimbi ababe bakontrolinga bakenzo moyi kye yakolanga wagendanga ewuwe nakubuuzanga birundi bwali bitter why are you bitter nti omukwera niyo
na yonone bintu byange byonna recente zange zonna nazitwala njavuwala enkono nzijona boom even God cannot reconcile that nekizunza lukwene homuko moyi bwamanya nti kajanga kajako pa jakini ndi wabantu ku lugudo ba bentu ba jashi mukono tamale tojja kusokola moyi bwakubuza na lwacho libita kagati yemu ina yakwakola ngabwati yakwatanga sente ezemboga ezokulya waka ne nyumba ngazi wa mukazi wo. Women don't forget. Eyo yorukutana yemusajja omu kuba westana abamenye ebya Buganda notafiri. Lukutana yakule zanawo. Yatandika na kaporoti bwe kati. Ayagala okutunda amuguzirawo lwonnalongo yalemerawo. Nebo anamuliranga lukutana. Nze poloti ya bilioni 10 ngakuwaga. Abiri. Agulia ne kamunye nakuzibira ne nyumba. Nga n'omukazi ajja abitinesinge. Women leka nawe mwami omusajja yatuwa yakukulingisaaniawalanalukutanaawotukutana yabbettaka kuba lukutana yali amanyi land is appreciated ng'otunziza busirubo na bwavubwo webikutawanyiza era lukutana tewali amunyigaawoati abatunda ettaka lyabwe tebatera kuvaayo mulimu ebisiraani tutunda nyumba yakitawo tutundaki tutunda bijosirana kakati zasiwa nti moyo ekyokubiri yakugalantingira omusajja ali saboni nganze nga mmwe yakuganti erina faamu mu Kenya oyinaki yagala kukola kinti nze nemusajja wa taxi nkugalantingidde kamunye 20 bazikuwe awo wenyini esimu yamwe yali ya redi setausi Nairobi eraga redi ngivuga olwo eraga redi setausi Nairobi ngakubira manager wa Kenya Commercial Bank avu guaranteed mirundi this amount of money tosasula yemwe yakoze naye mulumbo olunaku olwo bakoti bairifu sebakuwakwaze mulunaku olumbo sente bazinona zonna mwezi yakuwa era yakikola gundi jaramwe jodinga namugarantingira sente nagula basi bwe yamwerekako yaza okushoninga olunaku olumukoseraawo epurayisi erinayavuwala bevuzi mmwe okumanya mmwe yali musajja mugezi kulundu the professor of Kenyan politics mmwe yayita minister nga Museveni wanayita minister namugamba gwe wamwogenda kugwa yayina intelligence kugulawundi mmwe yayita minister we namutegeeza minister namugamba gwe mbadde nkyakwagala naye wamwogenda kugwa tulina bwewagezi kiwa very arrogant nkuwadde sente zogenda ogula abalonzi nazimuwa purpose for what kugula balonzi omusajja naloza nti mmwe musiru yagenda mu TD Dobby the equivalent of our Spear Motors agule benzi yevugire bagenda zibalanga nfu fake money zivudde wa president okutegeeza nti mmwe yali musajja yamuwa fake money agenda agula abalonzi yamanyi abalonzi wazinagira mu circulation Kenya nene nnyo okujja mu banking system nga nakaluka kozeza kawedde ani ya banking mwenye banga sente nfu kakati ono yagenda kuzigula mu bezi ine ine kisa kisajja kyali kisi ndi ne bamukwatirayo bamunywerezayo ne bakubira mu yesimu abati dido bimoyo was accessible yaina muganda wenga bamwita makatu makatunga ndi bwabira ku kagondi buno buno bugondi bwa masimu akubira moyi bukolo box na mu yaina basajja be ba mutisa ba nasirwe mumba asanga te basoma era ba nga afuna information kamba the king of ukambani mutisa bamubuza nga mutisa wasomaje I have a master's in the universe of life teyasomera kodi nasiru nga teyasoma asinanti minisitaanti nga boogera luswayiri yaleetako chief justice Bernard Kyunga nga musajja abadde DPP wa diploma namuwanika ku bulamusi but he killed the system but he managed Kenya for 24 years Kenya neekula era bonna bamutya kiba kyeyali amwefuulidde bwe batandika okulwana ne Raila Odinga Raila Odinga yamukozesa endagaano n'amugamba nti gwe nkuwadde mulasisi pulaani ekyuma kya sukaali ggulu ekiri ekisuumu n'ayingira mu kkanu nti alowooza nti anaamusikira n'abumuuma bwe yavaayo nene mbu yali siwaakuzannyirako anti bwe yavaayo bonna ne bamutegeera era dashi waayo
Conference.
moyi muina kole chintu echirala naita professor ngali fulambo yanti namugamba here pumbi to assemble a team of ministers naja assembly ka nene yeteka olwaddayo n'olugambo lwe gwenkujemu muyagenda okulaba nga amasimu ge bamukubira mayitirivu kweya reaction tayina banakalema tayina banaluiso tayina bani muyimu uzeke mirito access basajja biba king queens bamutisha banasa bani banasi nomugango zongobie mweche yakoloshe mwenye yafunira list yemu ngono yakoloshe olugambo taliyemu nga gwajemu yenga chayagala chiri shivu obago bagikoze nga toliyimu umusajja tomanye nti yagweddalo ayina kugwa yatandika okuvuga twakita nga kakoza mutalinga jja mu kibuga namuwera okugenda mu Africa ni community bw'oba yagala okutegeera politics abazanya politics soma moyi kweri musomesa wa pulayima KTF ngiba tulinga Uganda abakere enjini baali bameka ni Kikuyus the platform Kikuyus obafuga emyaka bamanyi okusinga wano ewaffe Uganda ffe tetulina own bill mwengendo osoma akatabo how the Kikuyus addressed him yayina n'omukazi omukikuyu nga bamuyita Lilian omusajja bamuyita Gisunguli namumujjako namubulamu erinnya Lilian Towers naye ono ndabawo Lilian Towers Gisunguli yamugaga omulunzi we nti okwa n'omuwala omukikuyu n'omuteekawo tosobola namumujjako mwekepti kweyali mweyagenda nga ewaabwe mu Rift Valley nga waliyo provincial commissioner yayita ku road bloka nga ataddeko nebendera vice president minister of internal affairs yatwala ne police mauma namukuba namukuba empi kuyita ku road block omukikuyu akubani akuba yes mugenda mukasoma akatabo the making of an african statesman akamwe mweyagenda Rift Valley okulaba Kinyata ngati ewaabwe gye bamuzaala ninga Kinyata aira y'amaka abakikuyu bagenzeeyo okubba yeetaka lirifaatayo yatuuka we ssaawa ssatu kumakya vayisibwe amukoze eki Kinyata n'alaba abantu bonna teyali vice president n'alaba abantu bonna teyamulaba kakati niyibaka n'alaba n'abazinyi nga bapulezidenti bwe babeera mweyasula katebe ng'akoze bwati vice president pulezidenti amuyise erwakitula mweyasula katebe ng'atudde bwati Kinyata bwaza okuga okujoginga ate yalina lundi nga tazuukuzibwa musajja mukadde oba yali owa myaka 76 mukaaga mwesatu musanvu munaana yena w'emyaka ne bateekawo neteeka to speculate on Kinyata's age is reasonable okwogera emyaka gya minasikia wantu wanasema Kinyata mugonjwa Kinyata muzeeyi mama ngine yuko wapi awalage ndingende wakoje shimbo wa Kinyata yaide mbobo nga ina ne jacket teyozebwa ya black ya bilanga ne nga ina akakufu ke akare nini kyateka ngambula na gama wewe watu wa Mombasa mnasema muyiko nyuma yangu mnafanya nini nyuma yangu wewe sema tuko pamoja muri basia zimu abali nyuma yangu yabikoba Sema president tuli mabeka muri basiyaji. Mbona sema mko nyuma yangu mnafanya nini nyuma yangu? Hey! Wewe sema tuko pamoja. Tuliko we on your shoulders. Ni si nyuma yangu. Mnafanya nini nyuma yangu? Banange. Ye chiwera. Sema president tuli mabeka unga mko la yoyo muri basiyaji. He was an old man ole mosisina ye. Na ye muyi na musanga nga chatunde kukati. Nemukwate ku bibega bega. Namuga moya avu tested you. Moya je wano ku Africa ni ku AU. Namala wano nako. Amina mtu ale jaja village. Tiamula kama je ga attend saka la gesa usafiri. When moyo went back as the vice president and minister to go research for taking a ministry arms to Kenya. To our friends the Kenyan government. Nibeteka usungu grupu ngone mkoja abada atadewe evumo. Change the constitution guru. Bamu kubi azemu bani. Hii nukuka with. The moment he does not realize the dynamics. Nti Museveni cannot allow him to operate. Or agenda kuwafu wala. Ya with the. Agenda muwafu wala. Ante Museveni ya kugambi. Organi trade yeri musente yesika dewo. Nti omuntu omutima gwa dole mituwa rumusambu.
amawe ga dole mitwaru musambu eh siko za dole mitwaru musambu zombi bibiri mitwaru 14 obusomira dole mitwaru 10 omwana omwala aine miaka 16 na 2 mwena bamujja ko reproductive system kula millions of dollars musambu eh yes a human being has money kadi musomira abakonko na ateba jawangu mbo mirundi mirundi if you fail to me because I knew much about the organ trade, you are arranging for the good. Erecho kula ntipa nabasa jiba imu na kubamu tutemi sende why. Nalama meeting inja jiba kubira. Ngapewe yomba wa wawiya basa uba wa nubo na 63. Baba tuzi zamu meeting baba saba said. To buy, to hire lawyers. Hey, banduka. Katiba ni abemu na kubamu tutemi. Tebasobola. Ikakati Museveni kasamaze kuempowering Mulago. Nabagende Museveni chakoze. I is demonstrating I have power is still in charge. Fuyetu zikiziza. Amo yawa zikiziza. Ununadayo. Atoba zikizona ine mundu watobe bebana amune moku. Ni ika kati Muhoza kwa wiku. Parliament. Hata chatu ita kako uche Muhozi. Iye. Kwa president. Hata kwa tibadetu zimba chitari mba kati chabate. Kukubanja. Kompita msiru. Bwesi gampa denga Muganda. Anti. Kese na kubidwa nyo. Kwa I was expecting a better life. Yes. Anda Muhozi. Katikita kisa mse shinja kata. Nenu kwa mkubi. Umuku. Umuku ni joku. Ine igu wa kubi. Hakeye mkara uoza. Ntize ya muyamba. Chichaba isiza muenda. How can this man. Whether me or not. Mgoto chaaribu. Museveni agenda kukuba kumalize wadala. Kalo makisa kugamba. Ti okuba nyanga nyo mtu huu. Abala niba mutia. Mchala zizi nganga bakajia. Abasika nibe bakubu umupi. Zizi nga uzarindi before court. Nabe la kero zira. Hii. Panake. Museveni. Ekitekeza mkodumi watake na mkuba mumareu. Kubanga ono yake. Ono ye abadongo mutawana ako zeji. Akiriza. Yari kama zina kano, katono koka. Otegele nisinze ni musajja mugezi. Ndi musajja mugezi. Unu umuko transfora na kizungu. Usigazenda chika, ilimu yoka. Haa. Nabaga amba, tunabaye ndarabili. Ndi, nabaga amba, ndi, obuseka buwa Museveni, buli ingaro inibo. Obuseka buwa Museveni, buli uogeza hako, okubutu ukako. Nga buwe yongira yo. Yongira yo. Bwe yongera yo ai era chikugamba tujja kasoma next week ntinze ebintu bibiri binafuna ko impact tuli site ye poem for Idi Amin nga ndi mupisiri tu vyecheje twakola ne muto wange kati yafa twave ka ewafe kalagala ne tugende nda kuchana amirira nga tulabye musoke chi musoke twetu na stories Mbiche msoke chanywa msuwa yomwana, omwana na hapo wa weiti. Chino mtuwa kulinga kwante. Uwani tufai ya. Ilafu mtuwa lakanga msoke nga tuwe kuweka. Mnyumba. Tuwa atu kakuchia, tuwa every time you come near msoke, it disappears. This is Museveni's successor. Tumatitu kanti, fetubu funye kati. Habu onge deni yaka emeka. Hayine vili, hayine ne. Neta, musambu. Mwinga mugunde kuchifu. Hei, tuina kulinda musambu. Tuina kulinda musambu. Mwagatu wadetu kwenda kusibulu kuka. Umano wecheche upirawa amuyiye mwechi godo chembizi. Kakati, tetu chasibulu kuka. Tuwa sibi debu elele. Kali. Na yunu. Omuronji. Umulaba nejoko liye. Ejoko liye. Nekadu bindize. Tana manya. Museveni ya mwenyeze. Tukia kuhiganya, wana kuhulara. Niki zuzuru, niki zuzuru, niki zuzuru, tuwe. Hira nja kungero bagi iti inga. Kubanga mumu nya mwenyeze nyo familia yange nebo na abona. Sidi ogira kona muko, na kizuzuru, kuhusi, mukaburi, ne muguru. Nemizi mjapati jiri ya mwuzaka. Kasaja kaji angaba kajako purukula mza. Jangu kwa somu tuwe. Wali kasaja kari. Ngeda kungera kuwa kuwa. Recording is a mwuzi, nwezi gira kufuru. Mkana Kemari kumugundu wewe bati baga la bafati baka kwati noru firu wako kadu kadu.